Tuli wano Kampala Uganda bwe nyoka nga mutugobera mbagala nyo je musinzi akuli mutya kanso yemu lulonji. Buri mu bitongole byenyoro kasabateka omuntu mpya. Abisele bisinga omuntu asobola kujja ne bilonzo ebibye. Mu NRM balance dokayana oluvannyuma lw'okubanga President Museveni yakwata Catherine Kusasira n'amulonda nga advisor we ku nsonga z'ekibuga Kampala. Abantu abamu ne bava ne bakiwakanya ne bagamba Catherine yamajizi ku Kampala alina kukuki mwiza mutya okumulonda bla bla. Abala ne bamusupportinga because you can get mixed feelings okusinziira ku bantu ab'enjawulo anaaba gundi tetukkiriza mukati kwekisomali. It always happens in society. So toswagaana muntu kukugwe teswakwagalwa nsi yonna. Obeera ngo nakwagala takwagala but you keep on going. Nafeera tulira obeera ngo takwagala mula nakufumema oli biki naye nga woli zaawuno teyawuliza bigambo by'abantu yatola ekifo ky'omukulu kyeyamuwa ne bamuwa enkoni empya nga ya black ne bamuwerako n'omusajja ow'enkebete enkebete eba muntu zino zi M4 badaba counter terrorism amukuuma ne office namba olaba nga agaanibwa okuba ng'akola emirimu egyekuusa ku Kampala. Kitegeeza ki nti Kampala bayegaseemu Catherine Kusasira nga main advisor. Tuba tulinamu minister ono abeera Betty Kamya, tulinamu road mayor Erias Lukwago, tulinamu ne ED Kitaka Andrew yadda migeri ba Jennifer Musisi kanaabalala awo kika tulina ba road councillor abantu basegirinya ab'enjawulo bonna bali ku Kampala. Kakati otuvudde awo tulinamu n'abakiikirira Kampala nga bakyamani ba NRM bakyamani ab'enjawulo omuli ba Uhuru Salim abakulira Kampala bakyamani yabo. Ono nno okaana akwatandise dda wakati we n'abakola mu kibuga simanyi oba n'amalako wali akinadirira kati ati sinna okubanga bawandisiganya ebigambo ati sinna okubayita ebikonwa. Salim Uhuru amuyita amugamba gundi Catherine ngeri bakulonze ku bwa ghetto ku bwa MP ku bwa advisor w'ekibuga jangu ndabe nganze chairman wa NRM Kampala jangu tumitinye mu meeting tusinkana abantu b'omu ghetto Museveni byalondedde okukolako. Catherine amugamba onetaaga ye si kinako buzibu sooka ompandikira ebbaluwa nti lwaki nja okuwandikira nganze chairman wa NRM nti nze advisor w'ekibuga Kampala ewa Museveni kitegeeza mu namba singa amayinja. You have to write for me a letter to invite me. Wandika ngo nsaba nti mukyala Catherine mami nkwegayiridde jangu tukole olukiiko. You can't imagine. Nabagamba President Museveni saawa yalonze bantu kukola teyalonze bikonwa. Mu bufunze nayita banne ebikonwa ekituli kyasanyusiza abantu naddala abawagira NRM ne bajjayo enjala tetumanyi oba n'asobola okukola ebintu ne gigguka ne gigenda oba tugenda kulaba olutalo. Bino nno nga tebinaabaawo emabega kaawo tuzenga lula abantu b'enjawulo bazenga bawakanya President Museveni byajja akola. Abavubuka ba NRM ne groups ez'enjawulo eza NRM zizenga ziwakanya President Museveni mbu bo abakolera ekibiina okuva ku zero okutuusa we kiri tabafuddeeko mbu ali mu kutijjukana oba ali mu kutijjatijja ne baana bapya omuli wa full figure baalonze ku kkubo ba mbukyamaani baalonze gy'alonze basipapa jajje gy'ajje bano ba Catherine Kusasira mbu abayingiza mu kintu baabazimbye ekibiina takyabaki time. That's a point to note. So ono ne banne banaze okusikambula omuguwa ye ne Uhuru n'abalala munaabawulira yabagambye yabasinga obukulu kati simanyi bali mu mpaka zaakubeera mukulu oba mpaka zaakuweereza. I think enyonyi enkulu yayigiriza ente okuguka bwe kiba nga Catherine yakuwakajje Kampala I would think nti wandibadde owuliriza basalimu Uhuru n'abalala abatwala Kampala kubanga they have been there for some good time and they know what to do. Kitegeeza however much oli bosi waabwe naye ate bali bali ku ground bebamanyi NRM etambula Kampala bebamanyi Kampala bwatambula. Salim Uhuru emyaka gyala gy'amaze ng'atunda omuceere gwe awo mu kibuga kisenyi wonna bamutegeera. Kitegeeza ensonga zaabwe Kampala zikola ki azimanyi. Kati n'obanga ogenda okukola advice na biki olina okulaba Salim Uhuru akunnyonnyole other than mwali musooka n'ampandikira anyway protocol ewaawo naye for the good of the community sometimes protocol mugivaako ne musooka mukolera abantu. I think that would have been right. Kyokyandisa okubeera ekyamakulu ndowooza mu kulaba okwange. Kale tunaabawuliza abo banaasikambulagana amatayi tujja bisanga fetukyali ku life cycle kwe tuwangalira mwebale nnyo okubanga mutugobere.